channel bulabula simanyi lwaki ndi a bit somehow lezo ku uploadinga ati bigana ebitukwata olumanyi ebyobwa Kadaama mugamba mutya mujebaleko temutuusaako emikono bannange muli muty eyo nsobole nti muli bulungi mukama abakumidde bulungi nange ndi fine twongere okunyiikira okusaba essaala embeera etereere ababadde ne contracti nga zaweddeko mukama abagabirire Uganda ekintu kiteebwe mutambule muddeyo ewaka olwaleero njagala kwogera ku ngeri gy'osobola oba nkireete ntya njagala omulama gwange njagala kwa advise abaana abapya oba gwe wenalaba vidiyo eno ng'oli mu kiyumba wakamalamu emyezi 2 oba 3 weebuuza nakikola nti okumalako awo bwendi oba gwe ateekateeka ng'oli Uganda olaba vidiyo eno owulira oyagala kujja kukola Bwakadaama si bubi bannange businga okubeera eyo n'osira eyingira eyo e Kampala nobeera okubeeze nga tolina sente zoyingiza it's better no taking up opportunities nga zino bwabwerere mukama wo bakuteekamu tiketi ne visa kyoyinza okweteekamu ye passport yo transport na medical check up so si kirungi okutuula eyo Kampala n'oluzinga such opportunities omwaka ne gugwako ogusooka ogwokubiri ne gugenda nga waliwo opportunities nga zino banandaba batya muteeke wabbali ekyo si kyekyandeese naye akiwulidde kitwale kikubase kaakati oyagala kujja naye weebuuza oba oli mukwetuusa mu kiyumba weebuuza ngenda kikola ntya bannange okumalako mu ngeno gyendimu njagala obbawako ebintu byange byenkozesezza okukolera omuwalabu emyaka egyo emyaka 4 ekisooka bw'obanga ovudde ewammwe ewaka e Uganda abantu abakuvunaanyizibwako ku bulamu bwo oba maama wo oba taata wo yo family members abazadde bo tebaliiwo the people ababadde bakukuzizza making sure otambulanga ng'ovudde ewammwe ng'ofunye omukisa gw'omuzadde oba yakuvunaanyizibwako naddala gwalina abazadde mulimu kale abatalina abantu baabwe abo tubaleke tubateeke wabbale naye for you have parents totobakapolosi waka n'otambula nga tebamanyi wadde ogenze ekyo kiba kisiraani kisooka nakikolimo ojja kutuuka eno oliko ebikolimo byo wava ewammwe nga toyogedde wa tebamanyi wadde ogenda kitaawo ne maama wo gyali oba okiraba ekintu ng'ekyo tekiba kirungi so weewala ekikolimo ekyokutambulanga nga bewammwe tobamanyi wadde ogenze ogwo guba mukisa nnamba emu mu nnyumba y'omuwalabu obaako omukisa n'obukuumi abazadde bo bamanyi nti omwana ffe yagenda kukola yatusiibula omuzadde n'akugamba ati mwana wange genda olabe omukisa mukama kukulembere ekyo kiba kijja kukuuma nakyo omukisa gw'omuzadde mulungi ekyokubiri kiba kirungi nnyo oba ogenda ngaokukola omulimu n'oguteekako mu maaso ga mukama neweebuuza mukama n'ogamba njagala okukola Obwakadaama oba ngenda asaba omulimu oba ga security oba ga secretary n'osabako n'osiibako n'omubuuza mukama Katonda kino ekintu kyenjagala okugendamu mpagira nzamushuwa when you ask God kubanga ebiseera ebisinga ebintu byange bitambuliza nnyo Katonda w'omusaba awulira era akwanukula ajja kwanukula akuddemu ajja kuwa signs ze era ajja kuzitegeeranga bw'omuntu so avoid walking nga bazadde bo tebamanya ati lekerawo okuyingira mu mirimu egimu nga teweebuzizaako eri mukama Katonda osobolawo okwewala ebizibu ebinaaba biri mu maaso nga teweebuuzizaako ekyokusatu obanga otuuse mu nju y'omuwalabu yonna mukama gyaba akuwadde okutuukamu gyaba yakuteekekedde nze nkiwa oba omusabe ng'okyalina Uganda nga mukama nsaba ompe osaba kyonna kyoyagala nze kati for example nze ng'omuntu nali e Uganda I prayed and I fasted for this job nasaba nnyo nensiiba nengamba abantu najja abaana ebiseera ebyo we bagalira Saudi Arabia we battira abaana omaani ebyokweguggumuke
ebintu ne bisooka ne byesibamu. I remember having told you about that story. Ebintu ne bisooka ne byesibamu awo, naye najja eno ng'abaana tebakyajja, ng'abantu batya, nga buli gw'ogambako Oman, nobody even knew about Oman. Naye because nali nsabye nga Mukama ampadde obuvumu mu mutima, nga nina obuvumu n'amaanyi, I'd already spoken to my Lord, ampadde signs, nenkwata nenzija nga sirina kutyadde n'okwo n'okumu. Ne ngamba bazadde bange ne baŋŋamba ye Oman gy'ogenda wa? Naye nga mbagamba bannange Mukama yakoze ki? Nsabe nsiibidde ekintu kino, nze Mukama yampadde sign. Abantu abasinga bayinza obutakutegeera ne bakuziyiza ne bakugamba sikuba buli mulimu gw'oba ogendako ojja kujja ombuuze nti Gloria njagala kukola kino ate nze mba sikyagala, nkugambe nedda kinaye tokigendamu. Always trust your heart and your God. Mutima gwo gwe gw'abakola okwesalirawo okwo nga otaddeko n'okwebuuzaako eri Katonda, okitegeera. So it's good to ask the Lord mu mulimu gwonna gy'oba ogenda okukola. Oleme kutuuka eno nga si gy'oteekeddwa okubeera, bakukubirayo abawalabu ofunireyo ebizibu, tewafunye mikisa kuva wammwe, watambudde tomanyi, ogenda bugenzi, si gy'oteekeddwa okubeera, ofunireyo agazibu ga bwereere. Kaakati tutuuse mu nnyumba, otuuse mu nju gy'olimu. Neerabidde nti badde mbagamba engeri gye nasabamu enju gye nalimu, essaala we yantaasiza. Nali e Uganda nga mpulira battirayo abaana eno, nga tuwungeera abantu bebali we bawulira nti battirayo abaana, bakwatirayo abaana, biki byonna byonna. Ne ngamba Mukama Katonda, nze njagala ompe ennyumba. Nali saagala abaana bawala, abaana bawala tulina engezigezi. So for me I prayed, nengamba Mukama Katonda nondera enju erimu abaana abalenzi abato, nga saagala ate bavubuka bannabamu mize bino adolescents gyakukwana gyakukwata. Ebyo byonna nga nabiwulire nga njagala ompe maama, taata n'abaana. Saagala bakadde, nze saagala bakadde. Naye nalinga nsaba Mukama nga mugamba enju gy'oba onnondera okunteekamu tompa nju y'abakadde. Abakadde abo tebeebaka, bajjajja tebalina tulo, osula otunula ku mukadde, ate era nakuzukusa saa musanvu tulo nga twamubuze, jjukira ng'ozize okukola, teweebaka, ayagala omunyumizi. Abo abakadde nembagoba nga Mukama Katonda nze saagala ompa enju erimu bakadde, mpa maama, taata n'abaana, ekyo kijja kunkolera. Ate saagala baana bawala, njagala enju ng'erimu abaana abalenzi. Naye abooluganda mbabuulire baswiiti, natuuka eno ekintu kye nasaba Mukama yakimpa. Enju gye nafuna yeeyo nga we nabisaba, nakozesa akamwa kange, kiringa laba namba 4 kambagambe kiringa kyakusatu. Bakuyita mu Bayibuli ffe batugamba mu Yobu chapter 20 verse 22 to 28. Oba is it like that? Batugamba nti akozesa akamwako okwerangirirako kyoyagala. So weerangirirangako kyoyagala n'osazangamu ebyo byonna by'oba owuliridde n'olumba nalwo. Nalebikana nga nze Mukama bagamba bakwatirayo abaana, battirayo abaana, tebasasula abaana. Nagamba Katonda nze sirimu abo batagenda kusasula, sirimu abo bajja kukwatirayo, sirimu abo ebyo byonna nembyesazaako nembyekutulako, nengamba nze mu abo siriimu Mukama Katonda, ngenda naye mu abo siriimu, nembyekutulako. So mwewala akalimi akabi, ekirindi ekyo bintu biyise ku mawulire nti oba kinawo ne weeteekeramu, oba weeteekako ekintu naye gweobeera tokimanyi. So ebintu ng'ebyo ebibi ebyo ebiwulirewulire gwe byesazengako byejjeko ogambe Mukama ebyo bibaddewo, basabire banno, naye gwe weeteekeko ekigambo kyobwesabire ogambe Mukama Katonda nze siriimu maabo, mbikka n'omusaayi gwo. So kozesa akamwako ofuna omukisa eri okuva eri bazadde bo. Number 1, buuza ku Mukama gy'oba ogenda okukola omulimu gwonna, Mukama ajja kuwa sayini, ajja kwanukula. Waba tayagala okukola omulimu era ajja kuwa akabonero, ajja kuterawo ekikuziizo, ojja kutegeera nti ekintu kino ndinaka Mukama tayagala ngende, mba musabe n'anteekawo negative gundi, which means tayagala ogende. Ekyokusatu, kozesa akamwako. Kakati otuuse mu kiyumba kye bakuwadde,
ekiyumba tebakuwadde ekintu kyolina okutegeera ogenda mu society y'abantu bonna gyoba ogenseemu oba olina okumanya enneeyisa yaabwe ogenda e Rwanda oba olina okumanya engeri gye beeyisa mu Baganda manya nti Abaganda bambala gomesi Abaganda tebakunama oba kitegeera ogende e America manya nti bali bo beyambalira obupale bumpi it's okay kiri nnomu kyotajja kutwala mu bazaddewo Baganda bali benyini abaliko oba okitegeera sooka tisoma embeera z'abantu omala okumanya nti mukama wange ate wadde mubalaba nti bonna bawalabwe si bonna nti empisa zeezimu ojja kusanga enju eno ng'erimu omuwalabu ali isi ojja kusanga ennyumba erimu omuwalabu waawali muzibu kambawe example esooka ojja kusanga nga mukama we yekkale talina buzibu n'engeri gy'oba oyambalamu ate n'osanga ekiyumba ekirala ng'oba olina okuva eyiringa oba olina okuteekako akakaaya by force oba oyagala toyagala ngeri otukawo wali akwanirizawo nagamba saagala kulaba kifuba kyo saagala kukola katuneki nga shuba okwata amateeka g'abakamaabo switi ofune emirembe mu nyumba gy'oba olimu oba togenda kubeerawo olubeerera oba togenda kufiirawo oba wazze kukola ssente n'ekirala kirungi nnyo okumanya ekiba kyakuleese totambulanga ku gino mu mulimu gw'abakadama nguve kuyisizaayo bifulo bajja kukubirayo bajja kukolako ekikyamu ojja kufunirayo ebizibu byabwereere kyoba nti nze najja nti kanyonye ku nnyonyi bambi bebigaali eno si byakugezaako jangu nga kyoyagala okimanyi kyewaddira okimanyi saakira kijja nakuyambako nti obeere ng'obeera ku mulamwa ne wofuna ebisoomoozebwa bitya naye ng'omanyi nti wava e Uganda oyagala kuzimba nnyumba oba oyagala kufuna kapito muli obeera oguma n'ogamba kangumiikirize oba kiraba kiba kirina engeri gyekiku empoweringamu oba muntegeera kiba kirina engeri gyekiku empoweringamu so tegeera baboosi bo manya ki ekyakuleeta ekiruubirirwa kyo kibi nnyo okuba bagamba omuntu atamanyi wa gy'ava kiba kizibu okumanya wa gy'akola ki okumanya wa gy'agenda so baswiti abateekateeka okujja oba gwe karantini ekusanze mu kiyumba bambi oli mupya kiyinza okuba karantini ekutomedde mukazi wadde wakatimalamu emyezi gy'ena bikutabudde tobitegeera gwe kakkana n'ekirala bannange muleke ku mmere musabeko musiibe osibire bakama abaabo embeera ekutabusa kulaba madamu we ebintu tokyabitegeera kuvumaavuma oba kitegeera ng'emmere ogisooka ogiteekako wali wabbali osobola osibayo ennaku z'osobola osibayo bannaku 2 oba 3 ne weegayirira mukama katonda ajja kukyusiza mukamaawo ajjamu kukyusiza katonda tewaliwo kimulema kuno ku nsi osiiba ne weegayira n'ogamba mukama katonda nyamba mukama wange obusungu bwalina bukyuse funa okuganja mu maaso g'ebiki ebyo byonna osabe essaala oba ekitegeera n'ekyokulala bannange mwewala abasajja eno tebakuwulirayo woba ozze kkula eno ssente oba ozze kkula ssente ebyokukuula bireke ku airport y'e Kampala oba oyinza obikomyeyo e Dubai ku airport bikomyeyo eno tebakuwulirayo weewale kugamba kuba nakufiisa feelings zo zifiise nze ekintu kyensinga okukozesa nasabanga katonda nasabanga nnyo entiisa nagamba mukama kuba neeraliikirira nnyo waliwo omukwano gwange yaliyo nagamba ogenda kujja eno otuuke mukama wo omusajja akukwane baganda ba mukama wo bakukwane abaana abalenzi abavubuka banabeera mu kiyumba bakukwane ono akukwane banange nentya nnyo naye lwakuba nze nina omutima omugubu ate nga n'olredde ndimu okutya katonda naye nga mukama katonda ebyo byonna byonna byempulidde negativities ebyo byagala okunziriza okujja okukola ebyentiisa naye nga mukama katonda kati ekyo kyabasajja kyanneraliikiriza nnyo nno bairawo ennyo natya nnyo nengamba bannange olyayinza okulutwala ate mukama nga omukazi n'amulaba biki naye mwoyo wa mukama nannungamya nampa amagezi nensaba essaala ey'okwewoola entiisa ku bulamu bwange eri abasajja osobola okwekoolerako entiisa
buli wofukamira n'osaba nga Mukama Katonda nyambaze entiisa eri omubi yenna abagolokosa eri obulamu bwange, kowola entiisa ku bulamu bwo eri abo ababa bajjagala okukwata okurepinga okukwana. Nze nkukulira amazima ga Katonda mu ggulu, bw'oyatula akamwa kuno ga Mukama Katonda wange nteekaako entiisayo eri omubi, eri abarepinga, eri abakola ki, Katonda ajja gikuteekako. Oli ayinza okujja n'akutomerawo ati ng'aba ng'alina ekintu kyagala okugaana oba ayagala nakukola kikyamu, naye ku lw'entiisa eyo okozesa akamwa ako n'osaba ne Mukama Katonda, ojja kubaako n'ekintu ekiba kijja okubikako. Eyo entiisa ya Katonda gy'oba weekolererako ku bulamu bwo. Mwekowoleko entiisa eno ensi z'Abawalabu. Gamba Mukama Katonda nyambaze entiisa yo ku bulamu bwange eri Abawalabu bano. Kijja kukolera nnyo. Kigambye abaana bangi abadde bafunye okutawaanyizibwa nga bakama baabwe babakwata baagala barepinga. Ne bagamba ekyo kintu kyangu nnyo, ekyo kyangu nnyo osobola okyekolerako nga tutuusiza na kiyiru. Gwe ddayo osaba osiibe, fukamira Mukama Katonda nyambaze entiisa eri Mukama wange. Weeteekeko ekintu ennyambala ey'entiisa, Mukama akwambaze entiisa. Omuwalabu ne wanaakutunuulira oli ne wajja n'obusumu nga mukambwe nnyo nga oli ayagala kutema, kubuulira amazima ga Katonda mu ggulu ajja kusitopinga akukomeko obukomi bw'ati addeyo. Talina kyajja kukolako yadde n'ekintu n'ekyo n'ekimu. So bawadde amagezi ago ag'okusaba entiisa ya Mukama ekubike eri omulabe yenna abagolokosa eri obulamu bwo olunaku olwo lwonna olunaabalukedde. Era ojja kulaba ogambe bannange omuntu yazze n'obusumu naye simanyi kikyamukomeza, yazze n'obusumu ng'akugumuka naye naludde bulabisaawo ng'akyuka ng'akola ki, ng'addayo. So n'ekirala ekisembayo kye nnyinza okubagamba, bannange Abawalabu baagala okulya. These Arabs want to eat a lot. So ng'onaayagala okufunira emirembe mu kiyumba ky'Abawalabu fere mu Oman tufumba, mu Oman bafumba, oba siiki gye mpulira batafumba, oba Jordan ndowooza abaana be tebafumba emmere bagijja bweru. Naye woogwaga mu nsi like Oman Wikuuku ne Dubai bafumba. So weewale bino nti nze saagala kufumba, nze saagala kirimu abaana. Waliwo omwana gwe baagoba just okufumba caayi omubi. Can you imagine just caayi? Omwalabu n'amugulira tiketi n'amutika n'amuzaayo. So mufube nnyo okumanya okufumba emmere y'abantu. Osakira tobeera n'emirembe mungi, towekanyagamba nti nze sijja bifumbayo sijja beegayo. The end result gwa bajja okwemalako emirembe mu kiyumba munaaba olimu. Teweeganya mirimu, kola bakama bo bye bayagala. Sakira naawe obeera n'eddembe mu nnyumba gy'oba olimu. Naye bw'oba nakugamba kino nga nze sijja kikola, nze sijja kikola, bebigaale kyekiyumba ekisooka, w'ogaana obikola ogenda kwemalako emirembe. Wemalako emirembe Mukama waakunyiigira ntandika ogamba oyo omukozi tayagala kukola, omulagira kino biki ezo ntalo nakugira. Kwata bakama be be baagala, by'oba okola ojja kufuna emirembe mu kiyumba. Ojja kikubamu emyaka gyonna gyonna bw'oyagadde okukikubamu, okiveemu mu mirembe, ogende nga n'omuwalabu asigala akyakuyaayaanira. Oba okitegeera? Byebyo ebyange eyo advice Mukama bw'akuumira mbaagala nnyo, mubeere bulungi. Bye bye. Don't forget to subscribe, don't forget to comment, like, subscribe. God bless you all. Mukama